Yes, mukasi akatolekedde kyatulesiranga tulekera katundu akokutana akasema. Aliyo somama jego kinga basically technology yali amuyiyanga aswa nokujanjaba. Ni munange. Labe kiri wano. Labe kiri kulyato. Bukuyitamu buyisi, bukuyitamu buyisi. Kyokoba tokalaba na kalaba. Oba tokalaba. Mama nyavo. Rodi yaduka kiyakula kwetaka. Nikiagamba katunda wangi. Ebinadi yatusikani mukaitwa ko mukaga na gamba vije junior ngabuli jongera shamu kama abankumire mweraba.